ng'oyinza n'okulemererwa okuvaayo olw'enkuba eyagwonoona edda. Embeera eno yeeyolekedde ku nguudo eziwerako ekikozezza abantu ebitagambika nga n'abamu baluguzeemu obulamu era abatuuze bazze balajanira abakulembeze baabwe okubayamba kyokka nga n'okutuusa kati tebafunanga kuyambibwa. Olumu ku nguudo ezisinze okufiira ddala lwe lwawo obulenzi bukasaba kijjulula waluleeta nga luwerako kilomita 9 era luliko n'obugga 2 Lumansi ne Nakagga nga we twogerera abatuuze abalukozesa balajana olw'embeera gye lulimu. Mu mbeera eno abakulira disitulikiti y'e Luweero olulabye nga guli gutyo ate nga n'akasana kaseemukko kwe kukwata ebyuma byabwe eby'enguudo okutandika okukola oluguudo luno okutaasa abatuuze ku mbeera gye bawangaaliramu embi. Akulira ebyokulima enguudo mu disitulikiti y'e Luweero, Engineer Robert Kalenzi, ayogedde ku mulimu ogutandise okukolebwa. Mwategeereza nti emyala gyazibikira olw'enkuba ebadde etonnya olutata ate nga tebalina busobozi olw'ensimbi ez'omuswaba ezibaweebwa. Enguudo ez'e Luweero ezisinga obungi bisenyi. Mu bisenyi system gye twafuna oba unit y'ebyuma tetwafuniramu specific equipment basically ekola Momiga. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Erasto Kibirango agamba nti ensimbi empitirivu ezeetaagibwa olw'okukola enguudo kye kibalwisizza okutaasa abatuuze wabula abagumizza okubeera abagumiikiriza. Okuviira ddala ew'obulenzi tulwagala tuyiwe malamu nti abantu baffe abadde tebatambula ng'enkuba etonya olw'ettaka ery'ekika ky'ene waluleeta erisituka. Tusuubira nti malamu agenda okuyiibwa si owa bulijjo gwe tuyiwa. Kibiranga ategeezezza nti waliwo ensimbi ze bali mu kuwenja eziri ewo mu bukadde bw'eza Uganda 4 okubaako ekimotoka ekisima emyala n'okugogola kye baagala okugula mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja nga kino kyakutaasa nnyo embeera. Kanso yange yamatidde era n'ekiyisa nti omwaka guno gw'ebyensimbi waliwo ssente ezimu ezibali zijja okugula ow'emmotoka n'ezigenda kubeera nga zitandika okusondebwako okugula excavator. Era twafunye dda ne quotation okuva mu bamba suppliers baffe aba Victoria. Doreen Nakagiri ne Samuel Kawoya, BBS Telefina, Gambuze.